Amatega femwe na Mubera bulindala Omulabe Alaba tumuyinze Atandise okutujamu Omu kuomu Abaganda bagamba Tiorusale biayi kungoro Lutele okulekera munyera Okwandala Kagani ne Museveni today Alinganga ya galo sala Ebiayi kungoro Mbutu sasani Echitagenda kusoboka Njagala kugamba ebigambo bino Museveni mu buli ky'otukola kati. Otwongera maanyi, otwongera buvumu, otwongera kuba bumu, otwongera busungu. Museveni, ng'era bwe nakugamba enjuba yo eri mu kugwa. Oli mu budde bwo bw'akawungeezi. Ne bw'oneekwata ku bisubi, ne bw'oneekwata ku kitengejja, tagenda kulemesa oba kuziiza. Kubira, ogenda, kubira, esawa yetuse, enyanja, egumire. Ogenda kuba wamba, muzi dronizi, mubichibyo na, naye nkukakasa. Otwongera buvumu, ze yekolera itongwa. Gwe nali nteeka fesi yange, mu kamera zino, nasayininga kufa. Bamama bange be nafisawo, bakitange be nafisawo. Bakadde bange bonna ku njuyi zombi ebukojja n'ewaffe ku bujjajja be nafissaawo bakaba mwana gweva mu bintu ebyogenda kufa ne mbagamba nasayininga kufa oba kuwona paka nga Uganda enunuse kaakati mwami Yoweri Kaguta Museveni ne bw'onookola ki ne bw'onookola ki togenda kutujja ku mulamwa ate kye twatambala Tuchimanyi. Gana amasi getu giramu. Mawanfu ate machafu. Ene nyanja jetulimu ejudezi shaka. Tusubira okumiribwa. Na ya atebo tunabate tumiridua. Nafu. Tusubira okuzita zishaka ezo. Frank Gashumba. Kawuru kagesi. Omusajja akozesa masturbation. Frank Gashumba. Kawuru kagesi. Omusajja akozesa masturbation wamu ne mukamaawo nakyemalira yowe Kaguta Museveni bannange kisa kyaffe obukakkamu bwaffe obulungi bwaffe obugonvu bwaffe temubitwala for granted mutuvuma obusosose naddala ffe abaganda naye njagala Muna Uganda, ogende ng'otunuulira regionisi za Uganda zonna. Olabemu Abanyarwanda, bannansangwa mu regioni ezo bali bameka. Then, otunuulireko ku regioni ya Buganda. Olabemu Abanyarwanda bali bameka. Bw'olisanga Omunyarwanda mu Western oba mu Northern. Wallahi aliba agenzeyo kunonyayo kawogo banabakolakolayo obuduuka abalala babeera ba mbega naye abanyarwanda abakadde abalina ne ku bibanja obasanga waffe wano mu Buganda kati simanyi oba ebigambo byonna bye mwogera mubyogera kikula nnenge mubyogerera mu kyennyume nti abaganda tusosola mu mawanga nga mmwe bwe mbalaga nti ku ddyo gye muyita kkono Nga mbalaga kono jemuita dio. Wanga, wano tewali gwanga mu Uganda lisembeza. Nga Baganda. Neshe Yanas Kalisa, eyali abeeri entunga mo, mu Western Uganda, ya emphasizing. Na gamba, Abaganda okujako, nga baba vunana chisa. Kwa gala, kusembeza. Na emu Uganda, temuli mu gwanga lisembeza, nga Baganda. Frank Gashumba, gwe wanyini oine ebintu wane wafi mu Buganda. Byotaina, joit, ewamu. Titawo, ya ine ebintu wane wafi. Byatalina, wawe, Rwanda, we wamu, e Rwanda. Then, omuntu omulungi okusinga fe,
mwagala aliwa. Lwaki njogedde ebigambo bino baganda bange? Frank Gashumba, Museveni gwali mu kukozesa okusiba Jakana Naduli. Era gwe yakozesa okusanyawo Jakana Naduli lwali ku boda boda mukama n'ekizabibye okumutta. Era Frank Gashumba yavayo n'akyemphasizing singa gwafudde bwe bamuvunaana obusosose mu mawanga. Bamuvunaana okuvuma abavandimwe oba okusosola abavandimwe. Frank Gashumba, nina ekibuuzo nga sinnagenda wala. Bannayuganda bannange, tusemberera date ey'ameefuga. Mbu mu Uganda twefuga ng'ennaku z'omwezi mwenda, omwezi ogw'ekkumi, omwaka 1922. Mbu twefuga naye mbuuza ddala kituufu twefuga? Kuba ndaba ebikolebwa ku bannansi olunaku olwaleero byebimu ku byakolebwa gavumenti z'abakabulu mu ggwanga erya South Africa. Ky'abazungu battanga bannansi olw'okwogerako ku bibaluma. Ba South Africa bangi bawanikibwa ku bulabba, abalala bangi basiwa mu makomera paka mwaka gwa 1994 lwe bafuna obwetaaze nga Nelson Mandela ayimbuddwa. Essaawa eno mu Uganda bagamba twefuga, naye sooka weebuuze omugwira atandika atya okugezaako okutta munnansi ayogeddeko ku bitagenda bulungi enkya n'otugamba twefuga? Omugwira era ng'akyemphasizinga nti muvandimwe atandika atya okutwala omwana wa Uganda mu kkooti, then enkya n'ogamba nti twefuga? Abange, ddala ddala munnayuganda yali yeefuzeeko. Era kkooti za Uganda zitandika zitya okubanga zitwalibwamu misango musimanya abavandimwe naye nga basiba bannansi, bakosa bannansi kajiri? Era eyayita omuvandimwe atuuka atya okusanga Jakana Naduli ku boda boda n'amutomera amutte? Abange, waliwo enjawulo wakati w'enfuga ey'abafuzi ab'amatwale ne bano? Era njagala ombuulire ggwe munnayuganda, munnayuganda yali yeefuzeeko? Kubanga ndaba abalina omugabo mu nsi eno, abalya ku keeki y'ensi eno, si bannayuganda. Bannayuganda mu nsi yaabwe batudde ku ccupa ntemeko, ate era bakozebwa kajiri. Naye kyonna kye kiri ekikutta obudde kigenda kubuta. Wallahi ya Mungu, bantu mmwe ekisa kyaffe mukitutte for granted. Ekisa kyaffe baganda baffe mukitutte for granted. Era mugenda kusombera baganda baffe Abanyarwanda abaalinamu ak'obuntu akabasa. Kubanga omusango gw'emmese enkulu guttisa n'ento. Bwensanga emmese mu nnyumba ng'olugoye lwange baaluliddde, wallahi sitalisa nti eno ntoka ngireke nkulu yeyalidde olugoye lwange. Olwaliro mmwe mulowooza mulwanyisa kusosola mu mawanga, naye ate mukkirize muli mu kupromotinga okusosola mawanga, muli mu kutunyonyogera oba muli mu kutukwata ku firingi zaffe ez'obusungu mutwesooseeko olutalo. Oli n'akeera n'agamba Abaganda basiru ne bw'obakola ki tebanyiiga. Naye tyanga nnyo omuntu omusirise, tyanga nnyo ekitonde ekisirise. Bantu mmwe tubasiriikiridde ebbanga n'ebbanga, naye ekigenda okuva mu yeebiraka temugenda kukyagala. Ekigenda okuva mu yeebiraka basajja mmwe ne bakazi mmwe temugenda kukyagala. Mututulugunyiza nnyo mu nsi yaffe, mutubonyaabonyeza nnyo mu nsi yaffe, ate nga mwe abatubonyaabonya ye mmwe abantu betwayagala nnyo.
ye mwa abantu betuwa sembeza, ye mwa abantu betuwa wanebika mumiziro jabaganda. Na yo unako waliru. Echi sachafi mchitute for granted. Omganda agamba seka wake weyo lila intega kekazi kuma. Omganda yomu na agamba goja mchalo ya kuja mchalo ya kuza mchalo. Omganda yomu na agamba guwa wanyegele ya likusambia. Wallahi ya Mungu twaba wanyegiri. Na emu ndabe nyangu, wallahi, muri mukutu sambia, ekiri. Tuba siri hibe, ebanga dene. Mubi tuko zilio na, ebanga dene. Na ye chama zima, waluo etsera wechituka. No musiri sanyo, na avamu etigamu. Bamuwa muulira tuba sosola nyo. Bamuwa muulira tulibabe nyo. Mugende wakagami. Muga tolulimi, muga tomusayi. Muga tenyine ziringe zempunu. Femutuvile ba nyindo nga singa we mutero kutufuma. Fababi ngatera tuwe isabubi. Mutuvile kumwe tewali wetuwa kubira kukusimu. Ntijangotu mili.